ngambe tupromote ngamuba na amalala walo kutwali tujje mu broker nazidamu walo katunda byagana ngamba tujja kubera promote omuntu asoro kusala gaka kujje matafali nge mizimu je wamejiga badda matafali kati mu abayimbi abali wano simu abasoso kuyimba kubamba laba daba basta baje abencha wano nebo ufuka staga kamili ni mpisa chintu chikuru mula babanja abakubya hit week 2 ne bavako sika bantu bayina music bantu bamanyi kuyimba bela bile mirandira jabe ni chabaleta mujja mwe goza mwana muli wano muli bagonvu nemu nakubiri katona wa Robert Lota na basta osoro mukubire simu ge simu ajira ko sawa mnana kati mujje wa malala banna mwe bagudde rwa busiru siru la malala simu abasoso kubana amalobozi simu abasoso kubaba akabi kati munkuka tugenda kulembeza bayimbi bampisa ate munkuka saba saja kabaka no mutegesi ne stage manager tugana bawa yo international surprise attack ajataja kuogera wano lebo buli ajja munkuka subira surprise joina mwe nyota ngeri international tuli mu chifumba kulabanga omuyi abayimbi abali international momulaba ku mukolo gwa saba saja kubanga kabaka yekaya ina license mukirizo kuimba mu Uganda mu nsi yonna bwenjo kyogera omutesi teso mukuru ajja chimalayo tuina Uganda security military police bantu game yo mwako ogwedde mu afuna mu kubuzimu ku security omulundi guno tutadde sira ku security twawandikidde military police UPDF Uganda police ne security yaffe tukulya jamu nkuko genda fuluma na akasimuko osobola na okujja no mufaliso no bulino we bakati wali agenda ko kwatako esira tulitadde ku security na ya mulundi guno tubeka yiri detu yonjo rubiri wa saba saja kabaka tedi kuleka yo mupira pira bungi tulino kula bantu obuyonjo gwe mulama gwe nkuka yo mwaka guno mugane mutulekere dimu yo kulongosa rubiri wa saba saja bananga bacho zaira mu nkuka kuluno mujja mu bele limited mu manye tulino ku mu rubiri wa saba saja mu nkuko wa bato wa bakulu mujja na muze kolira bana Uganda bonna ndo bakuyita okuyimba osoka no yambule ebiti wa byo kuyimba no weleza ba consumer bo chwa ba kuyise nkuka tegenda kuba mu pulo simanyi ebyamba zira tone pulo pulo nkuka egenda kuba ngojja no yimbira abantu enyimba entufu mwaba kabako balaga mafini muine enkola zokutema ateme nyimba pulo no yimbeda chikemu ngoli kuchipande chekuka ebitabigenda kubayo omulama gwenkuka ogwo mwaka guno twatula ne munanga bitekisi omutegesa omukulu owenkuka ne tugamba ku promoting abitone mu Uganda yonna that's why omulama waba soga omulama waba northern tebazze disorganization batwadde olukusalo eti Eastern Uganda mu soga tuina yaba yimbi 20 etoro tuina yaba yimbi nga 5 tweyanza nnyo nze nalemwa okwogera empola tweyanza nnyo tweyanza ege mwebale okujja wano buli azze wano wekubireko mu ngalo kubadde gabadde maanyi gwabadde katonda kale amanya gange enze mbazira tone of course kati wano bandi mu biti ki bingi naye kansokere ku kyama kama wange kyayogedde ekya CBS nga CBS of course enteekateeka buli kimuka kasa mukiwulira ate n'ebirala bingi bye mutannawulira obulango buli eyo bungi tubuleeta mu nnimi zonna omanye wa saba sajja tweyagala saba sajja yaniriza ate omulembe yakukwasa ffe abaki kakati njagala okutegeeza bye binyanyanyanya ebimuwulira bitujja kubanga omulembe yakutukwasa era kyovala n'enkuuka yonna teri kukola ki teri kubongoota ate wali abavubuka abawo okubongoota so ennaku z'omwezi asatu mulimu December mwenna tubakowodde mu lubiri emmengo abayimbi ekyenkuuka ekyenjawulo kyenkuuka nti tebibaamu butasuba gundi ne gundi ne gundi guno mukolo gwa ggwanga abayimbi bonna wabula tusalawo busasi nga kati bolaba regiment gye twakoze tugaa nedda bali abalala babalabye ennyo situjaga nti babakooye tebannabakoowa naye munnange butuka mama yangu emiti abakulembeze abenja mayalo ki bebaddi tomorrow is today yensonga lwaki abayimbi mulabawo bano era mwekubireko mu ngalo ne abitekisi ng'omuntu ekyabasa eyo nvuddeyo ensonga endala lwaki ndi wano mugitegedde ku lunaku luli wano wano wane so olunaku olwo engeri gye kiri nti bannayuganda n'ensi yonna kati yakkiriza nti mu ggwanga twasigazamu wadije aba abaleeta abantu okujja balaba endongo mbazira tyole ne suna beni mutukubireko mu ngalo baana zitusaana omulala ajja kugamba yesu ddi yabyenjogera bituufu efefeka abalina
Echinyanya. Ndina gamba buyinza ne amanyi kubanga donda yalino buyinza. Abali na amanyi akasitula abantu ne bajja bivuru ngatibaze kulaba bayimbi ngabaze kulaba fenimbye. Yesebo. Kakati olaba bajja ne balaba fenge bisawe ne bijula. Tusaba abantu abajja ne batulaba bisawe ne bijula nga tulina ko mwembi namugo tulanze. Ekyo nno ffe kama presenter abakikola teri yo mulala. Yesebo. Omulala ali bakulimba. Your favorite DJ oba your favorite presenter ekyo takikola. Eroja kusanga kushio ye nga te ya kafana nyukuliko katini ya bake nga wasiza nkubye nyo mazima ye temofana cho mazima kaya nzisa so kakati mojemu labe kubana ama kunganya abando misawo ni vijulanga kuchipanda aliko yeka nga kuliko babili bazila toni nesuna mbeni mungkuka jietuli era yesongalache wa ama zena zema aduwa kaya nande davantua kala press conference era ba isefe nduja to representing ladies and gentlemen abana kube ndongeri ya amanyi ndonge tujje ndonge gumira yebi nyanya nyanya asatu mulo mu December munku katokola chi obulayo bajotani girao akazinda lokata kanga kaudo abaina talent ba kamilioni bencha ba shiba bencha ba kenzo bencha bibana abana natutte obudde ne monitoringa TikTok kubanga nayo mulembe gwaze Deva sinzo kutwendinga. Era kuna tuwa bayi misiza obulango buno. Tuwa bayi misiza obulango buno. Era ngeda kusaba. O DJ alikubiuma. Buli muntu omukubira akalango ke. Akayimbemo. Buli omu. Omukubira akalango ke. Akayimbemo. Mulabide dala talent. Tuwa gala nye promoter. Yaruwa. Ye promoter akwate chikisha baddewo obwe chibaddewo na chongera iwaguru nga baje event yakula ko clever je atene movuma nakole ntondo pia sika series kakati ingeri je chiri nti fe muno gwafe gwe gote tugenda kowa abogere bigambe bingi ke tugenda bagendera ko njya basaba abana bonna bayimbye bayita abana kuba bachali bana bayina talent bambi mbawagire nga badde magenzo bawagira sinze nabalagide Na yewe bakulembedde ekintu ky'okukunga abantu okujja mu nkuuka. Abayimbi bonna mu Uganda 95% tugenda kubeera nabo mu nkuuka. N'abatagenda kubeerayo nga mulowooza bagenda kubeerayo nabo tugenda babagamba abawagizi baabwe baleme kwambala nga tokoola olunaku ekyo kya mu maaso. Ngenda kutandika n'omukyalo oli yayimbye oluyimba wayimbye oluyimba nti mwatukudde. Soko imba kalango ko mbala musiza basebo ne banyabo erinya Steven Dunstan Busurwa Salongo zakulira ntambuza emirimu era mu myuka wa senkuru owa BBS telefonia F banzanyo mwebali mwebali kujasebo enyanziza nyo ze ashidiki vocals the relico boy ambassador What tourism and the heritage in Busoga and Busoga Kingdom. Akapeda. Ize kati ngenda kwagala yo mu mulundi ogusemba. Ela bino webigana siridamu kwagala gwe kusemba. Baby, ndi proud okuba Musogera ndogera ni bwemba ndi mu Kampala. Nze buli we tukabambuza kubanga ziwa metobu na we ntambula. Biebio, Wanange mwewa kukucha amanya gange bambita Silicon Avocos. Ndi mwana Musoga nga nizaye mbaile ise bantu nine bantu akemba kachawaile. Ya kuembela nkwe size ex-uwe laba mbaniliza muna mwewa lekubawo. Sagali laba nsawe kapeda. Kakulile dala. Hello mkwa noni za Silicon ya bakulinga. Ngeramba kubire isimu linuke ndiba misinga Kubandye nonsula kutivuche Omukwano kwekundi uchika Kwechiwa mirembe na sibula mama Songa ninzere ya kwembera akemba kaya chawa iraka chawa zinga Congratulation isi baba chawa zinga waife Ninze mtawani usiliku na vokozi wawe na mutumba Hey, you know, Kari, tweyanze, kemo kenkuli. Babu babuzeko. Bala msiza wa sebo ni wanyamu. Mwebale nyo kujia ulo walero. Nzi wajia wajida.
nkola mu CBS era nga nze ssentebe w'akakiiko akatesitesi ak'enkuuka 2023.